Mwebale kwekuumira ku mukutu gwa Ugandan Lifestyle. Nze Segawa Murishidi. Mbagala nnyo nanoje musinziro okubeera nga mugoberera ensonga zonna zitubeera tubatuusaako waneeno. Yita ku 0 7 9 8 5 2. Yo namba gy'osobola okuyitako gwe nnayagala okujjanjaba obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, amannyo. Agaluma n'abasajja ku nsonga z'omu kisenge tebitambula bulungi. Munnange, ensonga ezikolagana n'amaka bibeeramu okusika omugwa, oluusi mufuna ku ssanyu, newankubadde n'obutakkaanya era bubeerawo. Naye ekikulu kya byonna kwe kumanya n'okweyigangana munnange kikyayagala, munnange kikyatayagala. Kati tutandikireko mu bitundu by'eyo Matugga. Ene Matugga waliyo omukyala. Omukyala ono munnange yagenze maso n'okubeera nga akwata bbaawe n'omuwala wa neyiba wa myaka 20. Munnange amaka omuli akasente n'essanyu teritina kubulamu. Maama Linda eyakedde ku makya n'afuna kabboodi okusobola okulaba ng'agenda ku mulimu. Bw'atyo yagenze munnange ku mirimu gye okusobola okulaba ng'agikakkalabya ate akolerera abaana be. Mu kutuukayo, omutwe gwatandise okumuluma n'agamba lwaki seddira ewaka. Yalinnye booda. Mu kulinnya booda era yamutuusiriza ddala ewaka w'abeera, wano yasanzeewo emmotoka y'omwami we. Agamba ye, baawange tatera kunyoka ssaawa zino eno. Zabadde ssaawa emu ey'olweggulo. Ne yeebuuza akola ki ewaka. Kati n'omwami olw'okuba yabadde akimanyi nti mukyala we ezisize ssaawa z'alina okunyukirako era yabadde tamusuubira. Mukyala yayingidde n'aggulawo oluggi era ekyamwaniriza amaloboozi ag'omukwano. Munnange wakati ng'omwami ono bamuwa ebyalo, bamuwa amagombolola, bamuwa amasaza, yabadde omwana ono omuto gwe yabadde naye nja muyita muto newankubadde nti nno asobola okubeera omukulu mu nsonga ziri n'emyaka 20 era oba muwala muto. Yabadde muwala wa neyiba. Muwala wa neyiba ono mukwano gwa Maama Linda. Nga munnange bw'onaabeera n'omuwala wa neyiba wali eri naye nga mukwano gwo mutera okutuula ne munyumyamu wadde muwala muto kainono we gwabadde. Awo yanyiize, yapangulukuse ne yeewuunya omwami we okuba nti nno ebbanga libadde mu bufumbo ne bazaala n'abaana batandise okkula yasobodde kulaba ng'amugattako omwana omuto. Imagine myaka 20 aba mwana kw'oli naye ye teyasobodde kubanga ebyo abyawula. Yagambye waayi nange njagala kuddamu musaayi kansooke nsobole okulaba nga aneesanyusa. Ebimu ku bigambo omukyala bye yasanze mu nnyumba ebyasinze okumuluma kwe kubanga muwala wa neyiba agamba kyekyo daddy. Weewo daddy. Tuuka daddy. Ebigambo ebyo bisatu omukyala byamupanguludde. Weewo daddy. Kyekyo daddy. Tuuka daddy. Kyesimanyi oba bera bitegeeza ki ku saidi era ey'omukwano. Ababitegeera ndowooza mubitegedde naye nze nasigadde mu bbanga. Kyekyo daddy weewo daddy. Tuuka daddy. Bibeera bitegeeza ki. Taata Linda wakati mu kwekaza munnange yasobodde okubeera nga afuba okulaba ng'akwata omukyala ono era n'agamba oli omwana wa neyiba asobole okubeera nga adduka. Bw'atyo mu kumunyweza omwana yasobodde okubeera nga adduka n'afuluma n'agenda bano basigala nga bayombagana. Abatuuze basobodde okubeera munnange nga bajja ne babuuza ku ki ogubadde. Kasaba abitegedde nti taata Linda abadde ayina muwala wa neyiba gw'afunziza mu mbeera bw'eti naye yasobodde okubeera nga afuna ebisumuluzo by'emmotoka ye n'agwambala. Yadduse
Era mama lina nasigale wakanga yewera. Na agamba, ero jakuda. Onakuma zambiro. Musajja kwa jakuma o. Uja kumbulira. We manga nze ndi mbuta. Ate, ongata kuotia mkene. Bwe mbanga ndi nyama. Waleo tuotia entula mumakagange. Bibigambe biyabadeo. Na yenga, saidi ya tatalinda sibirunji. Omworono, abema tugao, ensonge no chimbanyi mwajiteke ndeko. Kwa mwara na manji kidua nga Shami. Shami, miaka abiri, yesa ngidua mumaka gama malinda, nga ina ensonga zawa tatalinda, zaya gala aguse. Kali, biebio, nzesiga wa mureshiti.